Tata, His Excellency, ekibuga kyo kigale wamu n'ebibuga byonna ebyetoolodde era ng'ababikulira twatambudde nabo wano okuli Masaka, Arua, Mubende, Mukono n'awalala. Naye nzikiriza sigenda kuboogerako mannya gaabwe olw'obudde. Naye taata, tuyina ekizibu ky'omusolo abasuubuzi baguyita kamunye. Nti kamunye eno yaleetebwa Ifris okutunula mu seefu ey'omusuubuzi. Mukama wange, Ifris eno nzibu nnyo eyagikola, teyasooka kulowooza ku Munnayuganda. Bizinensi z'ennaku zino taata zaafuuka nzibu nnyo ekitagambika. Oluusi tujja ne tuwabula ne tuyita ne we twandikomye, abamu ne balowooza nti oba tetuwagira gavumenti eno. Naye nga taata tukuwagira nnyo, naye enkola eno omusuubuzi ono owaffe asooka owa wansi tayinza kugisobola. Ekigiremesa kiki? Ekigiremesa kiki? Ekigiremesa His Excellency, ekisooka kya byonna, enkola eno erina akuuma akeetaagisa omuntu eyasoma okubeera mu dduuka. Omuntu ataasoma tayinza kwekolerako nga ye, ate ng'ennaku zino bizinensi tezikola nnyo magoba nga zirina kusobozesa okwemployinga omuntu agenda okusobola okukozesa akuuma ako. Ekyokubiri, akuuma ako keetaaga omuntu nga yagaggawala n'akomayo, okugeza bamanufacturers nga ye byagenda okutunda oluusi teyasasula musolo ng'ayingira eggwanga lino. Ssebo ow'ekitiibwa, ekyo kiddemu? Kiddemu ekyo. Akuuma kano keetaaga okukozesa bamanufacturers kubanga manufacturer ye bwe yali ng'ayingiza material wano aba teyasasula musolo. Kakati ffe abasuubuzi abayiribi nga ebintu ebimu obijjana ku musuubuzi muno wano n'omugamba leeta nkutundireko, akuuma ako ko tekabimanyi kubanga mu sisitimu muno bw'oba okayingizaamu ko kalowooza nti buli atwala ekintu okukifulumya edduuka abasasudde kaasi. Ekitali kituufu, abantu abamu ebintu batwala byamabanja. Kati ko toyina bw'okagamba nti ono atutte bya bbanja ne kakuwuliriza nedda, buli ekifulumako kabala 18% ate tekabala ku magoba wabula kabala ku ssente zonna zonna z'otunze. Kati ekyokubiri ow'ekitiibwa, netiwaaka nayo yafuuka ekizibu kukuuma kano kubanga oyina okubanga oyina intaneti. Kati mu mbeera efaanana bw'etyo, Bannayuganda taata naddalafe abakozi ba bizinensi zino tuli bantu ba wansi. Ekisooka kya byonna tetwasoma nnyo, tetukasobola. Ekyokubiri, netiwaaka eno si buli wamuntu wabeerawo netiwaaka, kyokka bakama baffe bw'akukwata nga oyina omuntu gw'oguzizza oluusi n'otamuwa lisiiti eyo obanga okozeemu ensobi bakuba fayini ya miliyoni 6 kati ate olunaku basobola okukwata emirundi 3 n'obaba nga bakuba penati buli gw'oguzizza. Tukkiriza nti eggwanga lifiiriddwa n'abakulembeze abatudde wano, ba ministers n'abakulira authorities awamu ne state house. Tukkiriza nti efiiriddwa omusolo mungi naye tetukyagala. Bw'ozaala omwana n'amala ennaku 3 nga talya mmere, omuzadde tosigala kyekimu. Kati gwe nga taata waffe emyaka 38 ng'olaninga eggwanga lino, tukimanyi nti olina solusoni ezo z'okolera abakaaba. Naffe tuzze gy'oli nga tukaaba, tukkiriza tunaagenda okuva wano ng'ensonga yaffe ekoleddwako. Mukama wange agambye kale manufakichala yeyeka abeera ayongerako omutindo, aba tannasasula musolo gwonna okutuusa ng'atunze. Kaakozesa akuuma kano oba aka Ifris kagire nga kakyabeera eyo, bamusomese eyo, naffe bagire nga bakyatusomesa. Tetugenda kusasula double taxation ow'ekitiibwa pulezidenti. In fact takyali double taxation, ava mu ddabo n'enziramu ne musasula, ne gwensuubuzza mbu naye n'akozesa akuuma ako era naye n'addamu n'asasula 18%. Ogenda okulaba nga omuntu omu ayitemu emu ng'esasudde tripo n'okusukkawo. Tusaba oweekitiibwa pulezidenti,
egwanga lirindiridde totunulira ffe aboogera wano naye eggwanga lirindiridde okuva mu musajja asinga laavu mu Uganda nti we tunaaviira wano ng'ekigambo ifries kisigadde mu bamanufacturers kivudde mu maduuka omusolo guno ogwa ifries si musolo enkola eno ey'okulondoola yalibadde nnungi obuzibu obugirimu nti tetunnategeera bulungi ani gwetagetinze mwami John bwe yagenda gye tuli yali agamba nti erina kukwata abo abali VAT registered nti bw'oba toli VAT registered enkola eno gwe togiyingirako genda ofune risiiti entuufu ekkirizibwa mu mateeka bagiyita genuine invoice ng'erina erinnya ng'erina w'okolera ng'erina ekifo kyo ng'era nnyinza okumanya nti kitande kampani ekolera wano bwe yagenda mu enforcement abaana be baakikwata bubi nti baayimirira ku mulyango gw'ekikuubo gye guva ne gye kutandikira nga balafuluma gwe babuuza otwala ki nti kabokisi kagamu butusi okajyewa abaatya nga badduka abakkiriza nga bagenda eri oyo gye baguze naye gy'ogenze si wa ifries okugenda ku ifries kulinga kugenda ku VAT olina kumatiza oyo nga n'omusolo oba taano ova gyakola esukka obukadde 15 buli mwaka neso si buli musuubuzi ali mu kikuubo bwe baabuuza buli muntu embeera n'etabuka abantu nga batandise b'oweekitiibwa pulezidenti n'okusaba kiitu kidogo bw'oba toyagala nkuzeeyo gy'oguze yogera ng'omusajja ne tukuba ebifaananyi tubimuweereza ne tumugamba mwami John what you need to do b'omanyi aba ifuliisi obamanyi n'abatali ku ifuliisi obamanyi kyetaaga kulumba na maanyi lwaki tobatuukirira we bali ekyokubiri yakola ensobi endala kubanga nze ndi mbasuubuzi wakati bennyini abanene n'abatono yali yaakateekako balandiroodi ku ifries ng'ate balina okutransfaringa VAT ku bapangisa mu kiseera kye kimu nga yaakafuna ba big fish abatadde mu layini entuufu ate neeteekamu ne bakaceere nga byali birina okuweebwawo gaapu okusobola sisitimu okukwata obulungi bw'ogatta omuntu ataweza na bukadde 10 n'oyagala ayingire mu ifries n'ogatta n'owe biliyoni 3 n'ossa mu nkola omulundi gumu bakafayo eri mbasuubuzi yeeyo n'olwekyo oweekitiibwa pulezidenti enkola eno yeetaaga okwongera okwettaanya ennyo obulungi bwabyo bulabibwe naye n'okusoomozebwa kw'okunene kugoberwemu ddala nga enkola ezisinga obungi eza sayansi ne tekinologi bwe zirina okubeera nga zitambula mpola mpola so omukulembeze waffe fe ababeera mu kikuubo abakoleramu ng'oggyeeko bano ababeera mu maofiisi ne bagamba kino nakiri ddala ffe tumanye ensonga zaffe ze tuyitamu obudde obuweddeko watugambako ndowooza it was around covid nti mu kikuubo oba okusinziira ripoti gye baali bakuwadde nti mulimu wholesalers bokka naye kino omukulembeze waffe omulungi nsaba nkutegeeze nti mu kikuubo kyaffe ate mu kikuubo kyo temulimu ba wholesalers bokka mulimu ba wholesalers mulimu retailers n'abayiribi bakadeyideyi abantu abalina amaduuka naye ng'ebintu obudde bwe buziba abusiba mu kitundu bale n'ateeka n'asibisa omuguwa era bwe tuba tusasula ne license za KCCA tulina abantu abasasula 58 26 n'olwekyo mu kikuubo mukama waffe tulinamu ba wholesalers ba retailers n'abayiri bisigaba nti ba wholesalers bokka bebalimu mukama waffe tweyanza tweyanzeege if the wholesaler sells now to a retailer he will again charge VAT which will now be paid by the retailer and when the retailer is selling to the final consumer he or she will collect will charge VAT
And again, that retailer will remit the difference between the two taxes to government. So VAT is a value chain tax paid at all the steps where there is value addition. It can't be collected at one point. No, Your Excellency. Your Excellency. Now, Your Excellency, that has been the cry of these people because of the several steps of collecting and paying VAT. But if you cut short the supply chain and you collect VAT only at factory level, you'll collect it from these few who buy from the factory. And then you miss the next level, which is much bigger, and you miss even the final level, which is much bigger. So the purpose or the rationale of indirect taxes like VAT is that it is paid by the vast majority who are the consumers, and everybody pays a little so they don't feel the pinch because it is distributed over a large number. And that is why it is an indirect tax, Your Excellency. I have listened very carefully. Omukulembeze awuliriza bulungi nnyo n'obwegendereza. I think the original point we need to agree, all of us together. Alooza nti ensonga gye tulina okutandikirako, gye tulina okukkiriziganyako ffenna awamu. By'ebigambo ebibiri. They are the two words. Bwe ngenda mu Luganda ondeka. Ebigambo ebibiri biri twezimbe oba tuzimbe abalala. Kubanga okusuubula by'osuubula obijjawa. Eri emabega Uganda yali egudde. Uganda had collapsed. Uganda's economy had collapsed. Emabega gye twava ebyenfuna by'eggwanga byali byononese nga bigudde. And we were importing everything. Era buli kimu twali tukisaka oba nga tukijja bweru wa Uganda. Now that economy of importing is very dangerous for the country. Kati eyo ebye byenfuna byeggwanga ebyokusaka oba ebyokujja ebweru kya bulabe nnyo eri eggwanga Uganda. Tulina ekyobugagga kyaffe akatale ka Uganda. Ekyo kya bugagga, si kya kuzanyisa. Akatale kengamba kali buli muna Uganda kinomu alina ssente zajja mu nsawo ye nagula ebintu. Kati omunayuganda okugula ekintu aba awaniridde, bakwita kuwanirira, tolabonanga Luganda ndumanyi, abadde aba awaniridde oli eyakola ekintu ekyo. Nolwekyo kana akavuyo akaliwo katandikirawo. Now this is the techniques. I would like to study them and then we meet again on the 4th with you people, but internally I can meet these people on the 24th. The URA and finance and all that. But what I will not allow will be to penalize you.
this penalizing, I will stop them from that. You didn't do this so penalty. No, that one I will stop. So that we get time to sort ourselves out. There will be no penalties. That one I will not allow because we are still sorting ourselves out. But also now, don't make me a mistake. Temuntu Meza, Ntisarira uwano. Kansoke neke nenye. And we meet, but you will not be penalized. And those who are penalizing and stopping your account, they should stop. Until we sort it out. I'll give you amnesty. So, President, era no abasubuzi bagenda kuba bakwesunga otusubiza omwezi ogujyanga musanvu tukulinde ekololo tujja wano si kololo. Kololo is better for everybody. Ewa. Era nakasembeddeyo ddala tujja kwebaza Minister wafu wa Kampala, neba minister bonna betutambudde nabo, era tukakasa nti ensonga y'obusuubuzi ereme kkoma ku nteeseganya zino zokka, tubeere nga tuzisoosowazanga bwe tufunamu okwo ebitusumbwa. Weebale nnyo, weebalire ddala. Nsigadde Dr. Musoke Thaddeus Nagenda, chairman wa Kasita. Sebo mukama waffe. Ebigambo byonna tubiwulidde naye ekisinza okumpa essanyu kwe kuyimiriza IFRIS ne challenges zonna ezibadde zitunyiga ng'abasuubuzi pakanga musanvu ate nga kwolwo lunaku tusuubira nti ogenda kulangirira ng'ensonga zonna zisoosowazizza era ng'abasuubuzi tuli bawanguzi. What is the problem? Sir. No. You people. Representative we Masako liwa. We bali. So, tugamba we tuti. Mukuru agamba, nze kututako 18% ali mukulya capital. Chovola ba, obusubuzi bukudde. Sogera, bwe mba njogera ku busubuzi. Sogera ku ekyo kye nasomako. Naye njogera ku ekyo. Kuno yakiriza na agamba abantu bane kitufu twetaaga tugende ko je bali omusolo mugwanga waliwe ekigambo ekitwa values ekigambo ekitwa values satu bwemba nsubudde matidio oba jini zino za hotel zino za kutambula nayo olw'okuba competition ebeera wali eri mama jangu olabeko wano ntunda bweziti nsalako bweziti kati nze bwemba nina akuma kano nga ndi kuva atimbu ono neibanga takayina sigenda kompitinga naye jukira mu networking network bwenabula jukira mbu nyingizamu wano ono customer agenda abantu bebavu tusikabusiba customer ntiene inensimbi feba taxpayers bwona mpo omukadde kikumi olwaleero ngalo natwalako 18% kuvati 18% eyo mba najisasulira danga nyingiza ebintu. Do you have a business trip, a study tour, a vacation or intentions of enjoying the unique tourism sites,
we introduce to you Buvuma Palm Resort in Buvuma Islands, a unique place to be for all your accommodation needs with spacious cottages, well-suited in a good environment, overlooking a serene ecosystem with a rare view of Lake Victoria right from your bedroom. While at Buvuma Palm Resort, you will be treated to free sights and sounds from different bird species, monkeys, and a magnificent view of attractive rocks, palm oil plantations, boat cruises, forest walk, bicycle riding, among others. Buvuma Palm Resort has first-class conference facilities with a unique taste of foods prepared by experienced chefs. It is located in Buvuma District on the main island near the district headquarters. It also boasts of a helicopter landing pad and a playground. On your way to Buvuma Palm Resort, it's just 88 kilometers from Kampala City Center to Chiindi Landing Site, and it's 30 minutes travel in a boat to Buvuma. You are welcome as you take the best experience of traveling on the waters of Lake Victoria with the available sailing means with either passenger boats or the magnificent modern ferry, the MV Palm. Buvuma Palm Resort has so far been a dear destination for dignitaries, including prime ministers, ministers, parliamentary committees, but above all, the Katikkiro of Buganda, Charles Peter Mayiga. Abantu ba Buganda na ba Uganda bajeke Buvuma ba umureko. Waliyo hoteli ngeno Palm Resort. Bintu bya mulembe. Oli muzadde ng'okyale meredwa ku somero kimwenzo twala omwana w'omwaka guno, nsonga kye kyakulemeseza school fees bakusabye nnyingi, olugendo lunene ng'ebyentambula bikyakalubye, nandi ky'ononye essomero erinalabirira obulungi omwana wo. Okuvira ddala ku by'okusoma mu kibiina, okuzannya n'okutumbula ebitone, eky'okuddamu si kirala. Ly'essomero lya Prudence Junior School Empoma Mukono lisangibwa ku luguudo oluva e Mukono okudda e Kayunga, nga wakayitako mu katawuni k'ekisowera opposite n'Empoma Girls School. Prudence Junior School liri mu kifo kigazi bulungi era ekisirifu, ate nga lirina abasomesa abakugu ddala, ebyokwerinda ku ssomero biri guluggulu, ebyentambula babikolako anti motoka ezitambuza abaana weeziri. Essomero lya Dene Boarding nga mu kaseera kano okuwandiisa abayizi kugenda maaso awo ku ssomero, liwandiisa abayizi okuva ku dekeya nasare paka ku P7. Ebisale birungi ddala ng'abaana abava ewaka basasula emitwalo 3 gokka, ng'ate bo ab'ekisulo basasula emitwalo 6 gyokka. Abaana balya bulungi ne bakeera ku ssomero nga basanyufu. Gw'ayagala okuwandiisa omwana n'okumanya ebisingawo, kuba ku nooti 7 nooti emu 29 932 38 oba nooti 7 7 3 nooti nooti 62 21. Prudence Junior School, tuwa omwana wo tumusomese, togenda kwejjusa. Our dear parents, thank you for paying us school fees, and we still need your support. Because education is the key. May God bless you.